olunaku olw'akatale mu ttawuni y'e Paida mu disitulikiti y'e Zombo, enguudo zikeera ku booga basuubuzi abagenda okwenogera ku nnusu, kyokka bwe weetegereza abasinga ku bano bakyala batambula nga baweesa emigugu gyabwe, ekyennaku nga ku migongo baweekeddeyo abaana. Ekyennaku bano nga bwe bafuba okukola, abaami bakeera kuzinga mikolo na kweserera magengere ne baleka abakyala okutawaana n'emirimu. Tukitegedde nti bano okusinga batawaanyizibwa obutabanguko mu maka, obwekuusa ku kukabasanya abaana, obwekuusa ku nsimbi ko n'ebirala. When a man is being asked for the responsibility of a man at home and there's nothing he can deliver, he becomes aggressive, angry, and that thing erupts into quarrels and it ends up in a fight sometimes. Matred Keini mutuuze mu kabuga k'e Padeya mu Padeya Town Council alina emyaka 58 era ng'amaze mu bufumbo ne bakati emyaka 4, alina abaana 8 era ng'alina obuzibu ku maaso, kyokka buli ku makya omwami we akeera kugenda kunywa mwenge olubadda n'amuzza ku miggo. Omwami wange obudde bwonna abumala mu kunywa mwenge, akeera ku makya yagaana okukola. Nze alina okunoonya ssente z'ebyetaago by'abaana okusoma, ate nga nina obuzibu ku maaso, ate bw'akomawo okuva okunywa nga nkuba. Agamba nti yateranga okwenyigira mu bulimu bw'okutundanga ebintu ku nguudo okufunamu ssente, nti kyokka nabyo byakoma olunaku lwe yafuna obuzibu ku maaso ge. Ne bwe ŋŋamba nti okulima sisobola, amaaso tegalaba bulungi, kizibuwala okusasulira abaana ssente z'essomero. Atubuulidde nti omwami we buli bwadda ng'ava mu birabo by'omwenge amukuba nga bw'amulangira okumuviira, kyokka Matred agamba nti ewaka ku ttaka kwe batudde omwami waamugoba lirye. Mbeera mu kutya buli kadde, olunaku lumu omusajja ayinza okunzita ate sirina waakudda. Atubuulidde nti waliwo n'olunaku Barry yamukuba okutuuka okuzibika, kyokka mutabani we omukulu n'alwana naye. Ekyennaku poliisi bwe yajja yakwatamu ye ne mutabani we. Lumu yakwata oluso n'alunkuba ku nnyindo n'engweri. Mutabani wange omukulu bwe yalaba ekikolwa kino yasukuma kitaawe n'akuba enkoona ku ttaka n'ajja omusaayi. Bwe yayimuka yaddukira ku poliisi, abasirikale ne bankwata ne mutabani wange. Nalina ebisago abasirikale banta, omwana ne bamusiba era natunda mbuzi okumuggyayo. Ono si yekka ayita mu mbeera y'okutulugunyizibwa ne Jennifer Pimeri, omutuuze ku kyalo wa Penyo mu Town Council y'e Padeya mu Zombo District, naye ayita mu kutulugunyizibwa. Pimeri atenda ennaku nazaala we n'ebba gye bamuyisaamu, nga n'ekisinga okumuluma ye nazaala we okumwewuliranga mu maaso g'abaana be. The issue of his mother is too much. It can easily make me to lose my life. Nti embeera y'okulwanagana ko n'okutulugunyizibwanga yatuuka n'emusukkako, kwe kusalawo okwekubira enduulu mu bannaddiini, kyokka n'atayambibwa. My report to the office of CDO. CDO called him twice, he refused. After that, I come back to the church leader. Then I report to the church leader. Even the church leader talked to him. Up to now, he can't change his characters. Lupeni Agenrothi agamba nti emisango gy'okutulugunyizibwa girwawo okuloopebwa, ekyongera kajjampu ne mu bbwa. The one which ends up in the community are generally the ones of this young age, because there is a fears of it might lead to the breakage of the family. Now, the one which ends up in being reported is the one which are fatal. Now, the evidence of the actions are physical. The challenge is that in most cases people do not report. Probably some people are not informed of the referral pathways where to refer these cases, but it's real. Nti abaami beeno ebyokukola baabivaako nga obuvunaanyizibwa baabulekera bakyala baabwe, olwo bo ne bakeera okwessuwa magengere. There's too much level of alcohol consumption in my community. You end up seeing only women's happens to take part in
domestic activities like even going to the garden, works at home. Kyokka ng'oggyeko eky'abaami obutayagala kukola, obuwangwa bw'abantu b'e Zombo obukugira abakyala okubeerako kye banyiga ku by'omu maka ne bwe baba banyigirizibwa nabo bwongedde okuleetawo omutawaana. In the culture, women are not allowed to say anything, and whatever they say will always be disguised as being big-headed, like they don't have respect for the family heads and all that. And in most cases, these women fall victims of GBV, especially domestic violence cases. To take note on that, as FIDA Uganda, we are not against culture, but the constitution is very clear that these cultural practices have to be in conformity with the constitution and they are not supposed to violate them. Atwala ebyobulamu mu disitulikiti y'e Zombo Dr. Bremal Macboni agamba nti obutabanguko mu disitulikiti eno buli waggulu nnyo nga bafuna abantu abasukka mu 32 abaddukira mu malwaliro ga gavumenti olw'ebisago bye bafuna. These statistics does not speak out to the true picture of the gender-based violence within the district, because the statistics, when you look at it on our counterpart in the community-based services, the police, they don't match. So literally they rely on the information that we collect through the facilities. And I know because of the stigma, very few would actually report to the facilities. Newankubadde nga abakyala be basinga okutulugunyizibwa, kyokka era tukitegedde nti n'abaami nabo batulugunyizibwa, kyokka ne basirika olw'okutya okuswala. But in reality, there are some men who are beaten by their wives. Men don't report. The last 4 years, only one man reported a case. Barbara Nareso, NTV.